Lweyipi oli lubuto. Lweyipi si gwe asoose okufuna olubuto. My sister Lweyipi, wano abantu beegaddanga kiro na misana. Leero Valentine, it's kwegadanga's day. People are going to play sex until morning. So if you play sex and get pregnant, totulaga scan. Lweyipi, abantu tebabalaga scan. Beera lubuto, zaala omwana, naye ogenze mu ddwaliro otulage scan z'omwana. Kati tukole tutya? Abantu bajja nakulogera bwereere. Wano mu Buganda tebalaga mwana atannazaalibwa, naye akajanja kakufuusa akajanja. Lweyipi, katugambe gwe n'ebindeeba mu abasoose okwewasa ali the first couple to play sex here. Kati scan wabadde otulaga zaaki? Ayina ombu oyagala kulumya oli mujjawo, oli omukazi omunene alinga baasi eyavayo nagamba omujjawo. Sort out your differences. Bwe muba mwakayanira bindeeba nga bindeeba is sweet, you don't have to come on media otekeyo obufaananyi mbusimanyi olaga scan. So what? Scan baziteekawo kulaba mwana oba ali bulungi. Lweyipika kanalinda ozaale, kuba buli afuna olubuto si yazaala. Ekyo nakyo njagala okitegeere. People will bewitch you. Abanuga tebaagaliza. Kati gwolooza oli omukazi gwe wabbako omusajja oyo bindeba ye musanyufu? Abantu bamukola ebintu nga temumaze kulowooza. Olaga otya scan mu bantu? Sooka ozaale, we shall wait for you. Ne tolina gwoprovinga that you played sex. Being pregnant kitegeeza you played sex, weegadanga. Kati era nze buli mukazi gwensanga mu kkubo ng'ali lubuto nsooka mukulisa nti nga walaba n'omusajja, kuliko essajja. Nze every time I find a pregnant woman, I first tell you that you survived that man. Kuliko ekikolwa kyo kiba kyaliwo. Kati lweip, you want to tell us that gwasoose okwenjoyinga sex? Namwe mutujjeko nammwe ebintu ebiri primitive. Bona abantu bafuna embuto ne bazaala. Juliana teyazaala? Yes, kale nti omwana wa Juliana taata tetumumanyi, but she gave birth quietly. Wano ba celeb bafuna embuto. Sooka ozaale, lweyipi, sooka ozaale. Ne oleese bu scan opozinze nabwo. Kati leero otaddeyo ebifaananyi, atugyeko akajanja. Naawe you are proving to weba wasalawo okwagala bindeeba. It's none of our business. Olubuto olulwo nabbaawo, it's not public debate. Mbu ofuna olubuto then tukutwale mu parliament, mbu kakati tudebatinge ku mbuto zo. No, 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 no. Rape, yes, congratulations, you played sex, you got pregnant, period. Tukole ebirala bane, tukole ebirala. Naffe bemulaba tuli mbuto naye tusirise. We also pregnant, but we are quiet. Tunabaku ekyo kimu.